Muri usiki yo basize umusajja umusira umusajja muno sijja kumwogera ko kimanyi baseka abasajja basira basingo kubenga teri musajja musira amaiza kwagala musajja mukazi oba muntu inanga mbete tamanyi chatwara bibasingo kubenga ro akubeje bajja musulini no soko jiulira gera manyi muno yatu tawulira yebinege mugawo yawasize umusajja bade muri useko useka musiyazi we aliyeyo soka o subscribing o hitinge ka bell button ako tulioke tweyongere maso tugende mpola. Muri usiki yo basize umusajja umusira umusajja muno sijja kumwogera ko kimanyi baseka abasajja basira basingo kubenga teri musajja musira amaiza kwagala musajja mukazi oba muntu inanga mbete tamanyi chatwara bibasingo kubenga ro akubeje bajja musulini no soko jiulira gera manyi muno yatu tawulira yebinege mugawo yawasize umusajja bade muri useko useka musiyazi abali babuli babadali yakabina toiza kila kubachana ngama muno obuseka yavuderi na waso musajja munde katamutegende tali musajja sura kuwasa mukazi katanna muzina ejo je chiso chichimu tali musajja atola chata masekebira abasira basingo kubengalo akuba je baita musoli no bakuba buda fest oyo musajja era ibadde jate kengala uli anga akuba munyo yabadazi na mabeta ku autuvudeo sinda mukogera wao yoseka badde musiyaz temuda muna kubuza abuzati yabadde nsobi temuda mukubuza abuzati yabadde nsobi yoseka badde musiyaz awuvudeo tosora ku bogende bujinnam wabere mmese nsolimu ngofola ba seka badde amanyi jalaga era buli jaji manyi autuvuddeo sia yawasize omusajja katategedde kuki walwa mse gwe bali bakubya okumbaga tebamaze kuzira walwa omukazi bali bakubya bali bamaze mweba kako waliyo omukazi ngoliyo bali bakubya mbaga tebakwe base wani Uze na kutekamu senese wa yamaze kuiba kaku. Chichi chati watu wala mweketa amanyi. Seka bijo cha seka chiatu tewa chimanyi bulungi nyo. Era chimanyi jona ruli. Inti musajja muli wa matako zikati. Kwa yalizi sila mbe siko kumazi musolini. Babu da fesi dozo kwa sikuwa mboti utaratibu lubara nyoso. Kwa gamba ya mtu teta manyi mbe mwasi zambo. Shia. Bazi buda fesi to wazi ulida. Basila mbo amanyi. Bake veda. Ukila kumbacha angu ugama mbusima nyimbu mseka ya wasizo wa musajia mbusima nyimbu seka musiyaz ya mchua badaa tuwala badaa chimanyi au tufudeo mkati beo unikirizaji ya manichi ya kose seka akubwa jibaita ebu jinnamu ojimanyi siya mbakuwa zizi ebu jinnamu noso koji ulide yebanga obanga esigabe kutina wakazi wazimu. Ata osanga omusiraamu asibattala zabali olugalo bweruti. Akuba ebu jinnamu n'osooka ogiwulira obukanga ali kakaliya bwoti. Ogenda okudda nga haa. Ensaana eyiika musaayi. Ngonga babwera tamanyi kyatwala. Oli musiyazi nammwe. Muli awo mulimu kulumirirwa seeka. Mumulumirirwa kuki? Seeka abadde aleka nnyogoga. Yamu baby chi yaka yamu si yamu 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 yonyo de nyuma. Why? Yamu yonyo de nyuma. Ngayamu baby chi ngachiche yamu baby keche chiri ya.